Wewaw, ntendeza Kristo, era nebaza Katonda, ngabulijo, olw'ekirabo eky'obulokozi, olwa famire yo, n'olw'emirimo egy'emikono gyo, gwena muganda wange, mwanyinaze, atwalira ddala eddaala okubeera nga weekuumira mu byawandiikibwa. Amannya nno, ngabulijo, mazima Kenneth, era nzakubuuzaako, era omulundi ogwaleero, njagala tubeere nga tugendya ddala maaso n'okubaako ate ensonga endala ze tukwataganya. Ng'onaku olwaleero njagala tutunuulire ku bintu omusanvu eby'enjawulo ebisaanyiza omuntu okubeera mu yafeesi eyekitume. Ebintu omusanvu eby'enjawulo ebisaanyiza omuntu okubeera mu yafeesi eyekitume. Ensonga eno nkulu nnyo kubanga yafeesi eyekitume nkulu nnyo mu Bayibuli, era endagaano yaffe tusobola ogamba empya etambulira ddala wansi wa yafeesi eyo. Mabaluwa gonna ge tuyina mabaluwa ga kitume. Ojja kizuula nti bangi gye balinga basekigwanyizi, bannakigwanyizi, nga bagendera ddala mu maaso n'okuddiisa abantu ab'enjawulo, era abantu ne bagendera ddala mu maaso n'okubatya n'okubassaamu nnyo ekitiibwa eky'amaanyi, nga balowooza nti osanga bano nabo balinyanga bali ab'omu biro eby'ekkanisa ng'etandika. Lwaki ebintu bino omusanvu eby'enjawulo bikulu nnyo okubeera nga tugwanidde obirowoozaako, ate era muganda wange bw'obitegeera bikuyamba okubeera nga omanya abafere, omanya abafere osobole okubeera ng'okola ki, obeewala. Siwagira muntu yenna agamba nti mukristaayo nga ategeera Bayibuli okubeera nga ali mu kkanisa erimu omuntu nga yeeyita omutume. Siina muntu yenna gwe mpagira, kubanga muganda wange simanyi kyo kisobola n'okunyiriza mu ntandikwa, naye mbadde nsaba mpe ku budde owulirize. Bwebeera nga yafeesi yennyini ey'abannabbi yayina ebintu eby'enjawulo eby'emirundi esatu ebyafiibwako ennyo omuntu okulowoozebwa nti yali nabbi, era nga eyali tayina bino ebintu eby'emirundi esatu byengenda okulaga nga omuntu oyo yali wa kukubwa amayinja, yali wa kuttibwa. Bw'osoma ebyawandiikwa biraga nti nabbi wa Katonda owannamaddala. Mu luzungu waliwo ekigambo kye tuyita orthodoxy. Orthodoxy sigamba enzikiza eyaba orthodoxy, naye waliwo ekigambo kye tuyita orthodoxy kuliko ne y. Kitegeeza nti oyo agambibwa nti yali nabbi wa Katonda yayina okubeera nga olwaliro gwe nange we tugambo bya bulamu oba tuyita sound doctrine mu byonna by'asomesa tiyayina kukontana oba okusomesa mu ngeri ey'okubeera nga byali asomesa nga byawukana n'ebyo ebyali byasooka okuwandiikibwa oba okwogerwa bannabbi abalala. So okusomesa lye kwali kwa bigambo bya bulamu, yali takontana n'ebyo ebyali bigenze maaso n'okuba nga byali byaweebwa edda, ate tiyatoolanga ate era tiyagattanga ku kigambo kya Katonda. Bayibuli etulaga mu Yeremiya 2:3-18 nti nabbi wa Katonda yayimiriranga mu kubeerawo kwa Katonda n'awulira ekigambo kya Katonda n'alyoka agenda maaso n'okubanga atwala ekigambo ekyo eri abantu ba Katonda. Era tiyayina bubaka bwa kwogera wabula obubuka obwali bumuweereddwa. Leero tulabanga waluka akati engeri oba enkola ey'okugamba nti jangu buli lwakubiri, jangu buli lwakusatu, jangu buli lwakuna, buli lwakutaano, buli lwa Sande ojja ofuna ekigambo kyo eky'obunabbi. Abaleero buli kiseera bafuna, n'ate mu Bayibuli kye tulaba abantu bali batwalangako n'ebbanga eddene nnyonyini ddala nga tewaliwo bubaka bonna bwe bafunye, kubanga baali bategeeridde ddala nti n'ovaayo n'oyogera ebyanjwanjwa wali wakuttibwa. Ekyokubiri, nabbi wa Katonda yayina okubeera n'ekyo kye tuyita mu luzungu moral integrity. Moral integrity kitegeeza yayina okubeera nga yali muntu wa mpisa, empisa ennungi, nga si muntu wa kutambulira mu mazambi. Toyina n'omu gw'olaba mu bannabbi Katonda by'akozesa eyatambulira mu kye tuyita amazambi. Era jijukira okusoma kwange kwa Samuel ekisooka essuula ey'12 olusooka paka olw'abiri. Ebigambo bya Samuel nabbi byali ayogera eri Isirayiri ebigambo bye byasemberayo ddala. Yanywereza ddala n'ababuulira engeri gy'atandikamu okubanga aweereza, n'atuuka n'obabuuza emyaka gyonna gy'yali aweereza mu bo oba ayina omu ku bo gwe yali agenze maaso n'okunyaga oba okutwalako ekintu kye. Isirayiri yonna neyanokola ng'egamba nedda. So naye olunaku olwaleero abantu abayitibwa bannabbi bantu ba bintu, tosobola kwawukanya yafeesi zaabwe ku
ku bintu bamayide dalanti katonda wabwe alabikira mu bintu abantu banaba tebalabye bintu banategera batya nti noli nabbi mutufu masuti mamotoka mayumba manyonyi n'abakazi so bibi ebintu ebirona ko olwaleero oyina ogena sanga Yirimiya ngali mu mbeere eyo Isaya ngali mu mbeere eyo Ezekiel ali mu mbeere eyo Daniel ali mu mbeere eyo Amosi eyali omulunzi ngali mu mbeere eyo Makaya ngali mu mbeere eyo n'abasigadde ekyokusatu nabbi wa Katonda yalina okuba n'ensonga mu luzungu gye tuyita accuracy prophetic accuracy nti obubaka bwe yalinga awadde obunabbi obunabbi obwo bwalinanga kubeera kikumi ku kinnaakyo kubanga mu banabbi ba Katonda tewalo ngeri ya kuddamu kubeera kuwa bunabbi bwe yawanga obunabbi yali amaze okubanga abuwa tiyayinanga ate kumala kukyuka nadda ku alimabanaagabane mu nsonyiwe ebyaleero sitegedde kiganyo kyane niŋange abadde yalengedde niŋanga eyabadde yawulidde niŋange eyabadde afunye ekintu baayogera ng'omulundi gumu era ekiseera kyonna obunabbi bwabwe bwalinanga okutuukirira singa baali baweereddwa obunabbi lwaki baali bakolera wansi omwoyo omutukuvu Katonda alitumayo omwoyo omutukuvu amanyi byonna olwaleero omuntu awa akantu ne katuukirira enkya n'atandika okwetonda naye mu Bayibuli ebbanga lyonna baabanga kikumi ku kinnaakyo so ebintu ebyo ku bannabbi byali bikulu byafiibwako era eyasobyanga naawe obunabbi obufu ekyamateeka 18:15 paka 2 etulagira nti omuntu yayinanga okubwa amayinja ne mu ndagaano empya abantu abo baayinanga okubeera nga bakola batya beewalibwa so ensonga lwaki tugamba nti ensonga eno y'okutegeera ebintu omusanvu ebyenjawulo ebyali ebikulu nnyo okubanga bifiibwako omuntu okubeera mu yafeesi eyekitume bikulu nnyo fe okubanga tubitegeera kubanga ojja kizuula nti olunaku olwaliro gwe nange we tuli abantu abasinga mu kanisa ate sigamba bagoberezi bokka neŋŋamba n'abo abali mu bifo ebyokuweereza leero be muyita abasajja ba Katonda abalina amamotoka abalina zi TV abalina zi radio abalina kano abalina ne kali abamu kati bavuma n'ovuma abawe muzi akuwemula mugenda mpola nno ayinza okuviiramu ogugamba awo so nabo bennyini tebategedde era kino njagala nkinywereza eddala bulungi nti kikulu nnyo ffenna okubeera nga tunogaana ensonga eno nti abatume bonna baali bayigirizwa naye abayigirizwa bonna tebaali batume awo wavudde obwangu olunaku olwaleero oli bwawulira nti abatume baali bayigirizwa naye amaliza agamba kaakano nange ndi mutume era kankuwe ekyokulabirako bw'oba osomeruka essuula eyaki ey'omukaaga olunyiriri olw'ekkumi n'essatu eyina ekino kyeragira ddala n'obulungi nga muntu oba kigendedera eraga nti awo obudde bwe bwakya n'ayita abayigirizwa n'ayita abayigirizwa be mu bo n'alondamu kkumi na babiri n'okuyita n'abayita abatume kati bwe tugamba nti abatume bonna baali bayigirizwa ate si buli muyigirizwa yenna yali mutume tusinziira ku kino naye omuntu obuteekaliriza byawandiikibwa n'odduka buddusi n'ebigambo omaliriza nga otandise okubeera nga weefuula ky'otakola ki ky'otali abatume tebaggibwa wantu wala wonna baggibwa mu bayigirizwa baatandika bayigirizwa era baasigala bayigirizwa obula ekyenjawulo Bayibuli etugamba n'okuyita n'abayita abatume bino eba tebitegeerekese bulungi tugenda kubeera nono kale buleena gwe tulaba buli muntu yenna kaakati ayingidde obuweereza mukazi musajja mutume be twali tumanyi ng'abasumba edda nabo kaakati obusumba babuteeka mabbali era ogenda okulaba aposo guni mutume guni ne guni aposo ne baba ne wabeera wa luganda sewa kukabeera akooluzungu aposo gundi ne gundi yembeera ka gyetukola ki gyetuli okulaba kweyitiriza baali bangi abayigirizwa naye mu bonna mu bwakatonda bwe yalonda kkumi na babiri okuva mu abo abayigirizwa okubayita n'abayita abatume era kyenjagala okubeera ng'era nkujjukiza bw'osoma ekitabo kino eky'ebikolwa eby'abatume nakyo kisobolera ddala okubeera nga kigaziyiza ddala ki ensonga bikolwa 11:26 egamba nti kantankenolwa 25 n'avaayo okugenda e Taluso okunoonya Sawulo
olw'abiri mu mukaaga. Bwe yamala okumulaba n'amuleeta mu Antiokia. Awo olwatuuka ne bamala omwaka mulamba nga bakuŋŋaana n'ekkanisa ne bayigiriza ekibiina kinene. Abayigirizwa ne basooka okuyitibwa Abakristaayo mu Antiokia. Omulundi ogusookera ddala ekigambo eky'Obukristaayo okulabika mu Bayibuli kitandikira ddala mu kkanisa eya Antiokia ey'abannamawanga. Omuyigirizwa yenna Mukristaayo. Omukristaayo yenna muyigirizwa. Omutume yenna muyigirizwa ate Mukristaayo. Wabula ekyenjawulo, si buli Mukristaayo yenna mutume. Si buli muyigirizwa yenna muki mutume. Bayibuli ebintu bino ebikkaatiza ddala buki bulungi. Era ne bw'obeera ng'osomye kankuwe ekyokulabirako ekirala bikola essuula y'omukaaga olunyiriri olw'okubiri. Bayibuli etulaga nti ekkumi n'ababiri ne bayita ekibiina eky'abayigirizwa. Bayibuli era eri kwawula tuyina abatume, tuyina n'abalala abataweereddwa butume nga Bayibuli bayita busi bayigirizwa. Tutandise nga tulaga abatume bonna baali bayigirizwa, naye si buli muyigirizwa yenna yali mutume. Era ekyandikwa ki kino kyawula ne kiraga nti ekkumi n'ababiri ne bayita ekibiina eky'abayigirizwa. Ne bagamba nti tekiwooma ffe okulekanga ekigambo kya Katonda okuweerezanga ku mmeeza. Wano we batandikira okugamba balonda abantu mu bo. Ne bw'otunulya olw'omusanvu lunywezaana ne lugamba ekigambo kya Katonda ne kibuna omuwendo gw'abayigirizwa mu Yerusaalemi ne gweyongerako. Bibuli tegamba nno omuwendo gw'abatume ne gweyongerako mu Yerusaalemi. Omuwendo gwasigala gwego mukama waffe gwe yateesa. 13. Bayibuli egambye omuwendo gw'abayigirizwa mu Yerusaalemi ne gweyongerako ennyo. Ekibiina ekinene eky'abakabona ne bagondera okukkiriza. Ababadde bakabona nabo ne be bamu ku baakola omuwendo omunene ogweyongerako ogw'abayigirizwa. Ennamba ey'abatume teyeeyongerangako okuviira ddala mu biro by'ekkanisa okuta teyeeyongerangako. Naye kati simanyi oba bali bameka mu ggwanga lyaffe Uganda abatume sola na babala kubanga ndwawo okulaba TV. Naye ogenda bugenzi ku YouTube ono mutume. Basebo ne banyabo singa ako kategereka n'agenda okuyingira mu nsonga ez'enjawulo ezigwanyiza omuntu okubeera mu yafeesi eyekitume nga wategedde dda nga zo zikutuulamu buki butuuzi. Kangaziye mu ngeri emu obubonero bwonna bwabanga birabo eby'omwoyo, naye ebirabo byonna eby'omwoyo tebyabanga bubonero. Kanziremu obubonero bwonna bwabanga birabo eby'omwoyo, naye ebirabo byonna eby'omwoyo tebyabanga bubonero. Mwekyo tutegeeza ki? Mwekyo tutegeeza nti ebirabo nga bya bubonero byali bizingiramu ekirabo eky'okuwonya, okukola ebyamagero, okuwa obunabbi ng'olangirya ebinaabaawo mu maaso, ekirabo eky'okwogera mu nnimi n'okuvunula ennimi. Ebyo byonna byonna ebirabo ebyo byabanga bubonero. Era bwabanga bubonero obw'abatume. Tubiyita apostolic sign gifts. Obubonero obw'abatume. Abantu kwe baabalabiranga nti bano be batume. Naye bwe tugamba nti ebirabo byonna eby'omwoyo tebyali bubonero, ekyokulabirako eky'ebirabo ebitali bubonero ng'okusomesa bwe ndi okukola, ekirabo ekyosomesa, okuzaamu amaanyi, ekirabo ekyokugaba, ekirabo eky'obusaasizi, ekirabo eky'okuweereza. Ebirabo bya mwoyo n'ate si bubonero. Kati okutabulatabula abantu ke balina wali ku ky'omutume n'omuyigirizwa ate era tukulaba ne ku sayidi eno ey'obubonero wamu atira ne biki n'ebirabo obulabo. So kansuubira ekyo nakyo kinaakola ki? Kinaakuyamba bw'oba osome Baluumi 12 olw'omukaaga paka olw'okumeka olw'omunaana. So ensonga eno nkulu nnyo muganda wange awuliriza, mukuba nti egwanira okubeera nga etegeerebwa bulungi abaami n'abakyala mu kkanisa. Egwanira okutegeerebwa bulungi abaami n'abakyala mu kkanisa. Lwaki? Abatume ba Kristo bonna beyeerondera, abannamaddala abateeronda wabulaye beyeerondera, tebakyali balamu ku nsi kuno, tebaliiko ku nsi kuno, wabula obuyinza bwabwe obw'ekitume bwasigala emabega okuyita mu ebyo bye baawandiika.
Nti lero bwe nsoma ebbaluwa oba ya Abaruumi oba ya Abakolinso oba Efeso oba Galatia obuyinza bw'ekitume obwaweebwa Paulo mwe bulimu ebyo era bwe nsoma ebbaluwa mayide dan Katonda ayogera nange seetaaga kuwulira ddoboozi lyonna seetaaga kwolesebwa seetaaga kirooto seetaaga kuwulira mubiri gwe nga gutandise okubugumirira mmanyi Katonda ayogera nange tebaliiko batulekera byawandiikibwa n'olw'ensonga eyo abaami n'abakyala mu kkanisa zammwe eyo gye mukuŋŋaanira ne mu bibuga gye mubeera eyo ne mu ggwanga ly'obeeramu eyo abeeyita abatume tebali mu ddaala lye limu nga erya Peetero, Yakobo ne Pawulo nziramu abaami n'abakyala be muyina mu kkanisa zammwe eyo abeeyita abatume ne mu bibuga byammwe eyo oba ne mu ggwanga lyammwe eyo basse kigwanyizi ne bannakigwanyizi abatayina buyinza bonna kubanga tebalinawo byawandiikibwa bipya bebagenda maaso n'okubanga bawandiika kubanga okuwandiika kwa Mukama Katonda ffe okwasemberayo ddala oba okwogerako erifa abantu kwali mu Yesu Kristo n'okuyita mu ebyo ebyawandiikibwa abatume be. Tetuva tugamba ti Bayibuli si kitabo kigule nga bwe ndaze mu masomo amalala kitabo ekyaggalwawo byonna Katonda byagala tumutegeereko bye tulina okukola bye tulina okwewala byonna bituwadde mu bitabo enkaaga mu omukaaga Timoseo ekyokubiri 3:16-17 ebyawandiikibwa birungamiziddwa omwoyo wa Katonda bya mugaso eri okusomesa okutereeza okunenya okukangavula wamu n'okuteeka n'otuyigiriza engeri y'otambula mu butuukirivu n'otuteekerateekera omulimu gw'obuweereza tewali kirala bw'ova ku kitabo ekyo wakati era waliwo abatandisa tuleetako ebigambo ebitategeerekeka bobera nga ofayo nyo eri obukulu bw'ekigambo kyagana bagamba tetetuyina mu busatu bwa Katonda Taata Omwana n'ebyawandiikibwa mbukati ffe abakkiriza mukulu obw'ebyawandiikibwa tubanga bagamba nti twajjawo Omwoyo Omutukuvu ekyo kikyo olikyanukula eri Katonda Omutukuvu yatuwa ebyawandiikibwa ate ayogera naffe okuyita mu byawandiikibwa ate tumugyawo tutya tuli kunyweza byawandiikibwa ebyatuweebwa Omwoyo Omutukuvu so n'olw'ensonga eyo obutakulwisaayo mwinde ddala kati ebikuteesateese bulungi bwe tutandika ku nsonga zaffe ezo omusanvu ezigulina okufiibwako ebintu ebyo omusanvu eby'enjawulo oba ebyalowoozebwanga okubeera nti omuntu byayina okuba nabyo okubeera mu ofiisi ey'ekitume ekisookera ddala kye kino ekkanisa yazimbibwa ku bo ekkanisa yazimbibwa ku bo Bayibuli enyweza mu Befeso essuula ey'okubiri olunyiriri olwabiri ng'egamba tikubanga mwazimbibwa ku musingi ogw'abatume ne bannabbi Yesu Kristo yennyini bwe yali ejjinja eddene ery'oku nsonda ekkanisa yazimbibwa ku bo ffenna tetuyina birala bya kutegeera ku Katonda okuggyako ebyo bye baatuwandiikira kyova kigambibwa kyova ekyandiikwa kiraga nti ekkanisa yazimbibwa ku bo kubanga mwazimbibwa ku musingi ogw'abatume ne bannabbi omusingi guzimbibwa emirundi emeka buli muntu ayanguwa okwanukula ekyo ng'agamba omulundi gumu mubuuze kati lwaki weyita omutume oyo omwami mu kkanisa yammwe eyo oba mukwano gwo n'oyo omukyala mu kkanisa yammwe oba mukwano gwo mubuuze ekkanisa yazimbibwa ku gwe bwakuddamu nti nedda eky'okumuddamu si kirala agwanidde okwenenya okweyita kyakola ki kyatali era agwanidde okuwaayo buki obuweereza bwe n'asalawo n'atula mu maaso ga Katuuti si kuyimirira amabega wakaki wa Katuuti ayigirizibwe ayigirizibwe ekyokubiri baali bajulizi ab'okuzuukira okwa Mukama waffe Yesu Kristo baali bajulizi ab'okuzuukira okwa Mukama waffe Yesu Kristo mu luzungu they were eyewitnesses of Christ's resurrection ebyawandiikwa bwe binyweza Bayibuli etulaga nti bw'oba osomye Abakolinso ekisooka essuula ey'15 olw'omukaaga paka olw'omunaana lugamba n'alyoka alabikira abooluganda abasingawo 5 omulundi gumu ku bano bangi bakyali balamu okutuusa kaakano naye abamu beebaka
olwo musanvu n'alyoka alabika eri Yakobo n'alyoka alabika eri abatume bonna kagamba ku kaide eri abatume bonna olwo munana era oluvannyuma lwa bonna n'alabika n'alabikira nange ng'omwana omusowole bali bajulizi bwe yavaayo mu ntaana nga tannaba kusitulibwa oba kulinnya mu bbanga okulinnya mu ggulu baamulaba n'amaaso gaabwe mbuliza oyo omwami mu kkanisa yammwe oyo omukyala mu kkanisa yammwe oba mukwano gwo oba yamulabako era Pawulo alaze titeriyo mutume mulala yenna asembayo alaze tiyasemberayo ddala kubanga agambye oluvannyuma lwa bonna n'alabikira nange ng'omwana omusowole kankwongere ekyawandiikibwa olwo ekyandiikibwa kikino nakyo mu bikola batume kiri wano kintunuulidde sola kiyitako kikino emu abiri paka abiri mu bbiri kubanga kyawandiikibwa mu kitabo kya Zabbuli nti ekibanja kye kizike bogera ku Yuda so kireme okubeerangamu omuntu era nti obukulu bwe yafeesi baali bagiyita bukulu obukulu bwe buweebwe omulala laba n'olwabiri mu emu kale kigwanidde abantu abaayitanga naffe ndowooza owulira nno ebisaanyizo abaayitanga naffe mu biro byonna bwe yayingiranga n'ava gye tuli mukama waffe Yesu Kristo olwabiri mu ebiri okuva ku kubatiza kwa Yokaana okutuusa ku lunaku lwe yatuggibwako omu ku bo abeere omujulirwa ow'okuzuukira kwe wamu naffe mubuuze oyo omwami n'omukyala abeeyita abatume mu kkanisa eyo gy'okuŋŋaanira oba bawulirako eyo mabbali bonsinsikana nti mukwano sikuyinaako kanogu konna konna naye kusinziira ku byendaba mu Bayibuli toli mutume era sobola kwesiga nsomesayo kubanga tosobola tegeera bino bisookerwako sobola kwesiga nsomesayo ensonga eyokusatu abatume ng'erinnya lyabwe baali batume abaali bakkiriziddwa twalabidde ddala bulungi Luka 6:13 nti baali batume abaali bakkiriziddwa ab'enjawulo era amannya gaabwe gaali gamanyikiddwa abakristaayo bonna mu kyasa ekyasookera ddala ogijjukidde Luka gye twatandise nayo 6:13 n'enyweza ng'eraga nti awo obudde bwe bwakya n'ayita abayigirizwa be mu bo n'alonda 12 n'okuyita n'abayita abatume Simooni era gwe yatuma Peetero Andereya muganda we ne Yakobo ne Yokaana ne Firipo ne Batulumaayo ne Matayo ne Tomasi ne Yakobo omwana wa Alufayo ne Simooni eyayitibwa Zerote ne Yuda muganda wa Yakobo ne Yuda Isukarioti eyamulyamu olukwe mumbuulizo oyo omwami n'omukyala erinnya lyo kweriri nga ndaba amannya g'abantu balala babatali aleme kwewayiriza obuweereza abuleke atuule wansi ayigirizibwe kyekiraga nti omuntu aba yeenenyeza abuleke ekyokuna ate nga nakyo kyali kikulu nnyo nnyini ddala nnyo okubeera nga kyalina okuba nga kifiibwako nnyo nnyini ddala ensonga ey'okubeera nga abatume bonna abaali baalondebwa baakakasibwa olw'obubonero ebyewuunyisa n'ebikolwa eby'amaanyi ennyo nnyini ddala ebigambo eby'omutume Pawulo binywereza ddala ensonga yayogera eri Abakolinso abaali bamugaya n'agamazima obubonero obw'omutume bwakolwanga ewammwe mu kugumiikiriza kwonna mu bubonero mu byamagero n'ebyamagero n'ebyamaanyi ekitegeeza nti owataali bubonero byewuunyisa n'emirimu egy'amaanyi ennyo omuntu oyo yali nga aggibwamu obwesige obw'okubeera nti yali yeeyita omutume naye ng'ate tyali mutume Baluumi 15:18 naye enyweza Bikola batume 5:10-13 naye enyweza baabanga n'obubonero ebyewuunyisa n'emirimu egy'amaanyi ennyo mumbuulizo oyo mutume mu kkanisa yammwe omwami oba mukyala yaliwa nga COVID atigumbula abaana b'abantu
wachiti agenda maso no kubeera nga akola ki ngayamba kubanga bano bwe tumanyidde ddala emu ku byo bye baayina nga Matayo essuula ey'ekkumi bw'enywereza ddala obulungi nti baali baweereddwa obusobozi ku dayimooni omubi okumugobanga okuwonyanga endwadde zonna n'obunafu bonna. COVID bwe yatuuka wano bonna abeeyita abatume abaami n'abakyala ne bayingira ennyumba zaabwe ne bagamba kooti. Bwe baamala okulangira nti kaakati abantu basobola okuddamu okubaako engeri gye bakuŋŋaana ne baddamu ne beesaako yafeesi zaabwe. Kasee simanyi oba nabo tebeesekeryanga mu mayumba gaabwe mu biseera bya COVID okweyita omutume nga tosobola na kuwonya. N'oganya pulezidenti w'eggwanga nabeera nga yayogera ng'eri abantu nti bannanga abantu bafa nga lwaki tovaayo golokoka. Ogambe naye mmwe bannange kiki ekigenda mu maaso? Amaanyi ng'alina obuyinza mbuyina kukwewayiriza si kulungi. Ekyokutaano, baali baaweebwa obuyinza kye tuyita apostolic authority, obuyinza baalina kye tuyita obuyinza obw'ekitume. Ekisookera ddala ky'osobola okubeera nga ojjukira bulungi Pawulo anyweza mu Bakolinso ekyokubiri essuula ey'ekkumi olw'omusanvu n'olw'omunaana ng'agamba mutunuulire ebintu nga bwe biri. Omuntu yenna bwe yeewulira muli nga wa Kristo yeerowooze kino nate yekka nti nga ye bw'ali owa Kristo era naffe bwe tutyo. Olwa bagaya abatume bennyini ab'olw'omunaana kubanga ne bwe ndisukkirira okwenyumiriza olw'obuyinza bwaffe wulira olw'obuyinza bwaffe Mukama waffe bwe yatuwa olw'okuzimba so siro olwa kuba suula sirikwatibwa nsonyi. Abatume baalina obuyinza obwali bwabaweebwa era bw'osoma Peetero ekyokubiri 3:2 n'osoma Peetero ekyokubiri 3:15 mpaka olw'ekkumi n'omukaaga enyweza ensonga y'emu, bw'osoma Bassonika ekyokubiri irwaki eyo sigisoma Bassonika ekyokubiri essuula ey'okusatu olw'omukaaga egamba era tubalagira abooluganda baani abalagira abatume mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo mweyawulenga eri buli w'oluganda atatambula bulungi newankubadde mu mpisa. Olw'ekkumi n'ennya eri omuntu yenna bw'atagondera kigambo kyaffe mu bbaluwa eno oyo mumwetegerezenga so temwegatta naye ensonyi ziryoke zimukwate. Bwetyo bwe tulina okubeera abatagondera byawandiikibwa tugwanidde kubeera nga tukola tutya nga tubeeyawulako ensonyi zibakwate beefuula kye batali beeyita kye batali. Ekyomukaaga bonna baali Bayudaaya, abatume bonna baali Bayudaaya tebaali bannaggwanga, bonna baali Bayudaaya tebaali bamawanga oba bannaggwanga. Matayo essuula ey'ekkumi olw'okutaano lulaga nti Yesu n'ayita abatume abo ekkumi n'ababiri n'ababuulira n'abagamba nti temugendanga mu makubo ag'abamawanga so temuyingiranga mu bibuga eby'Abasamaliya naye waakiri mugende eri endiga ezaabula ez'omu nyumba eya Isirayiri. Mumbuulize oyo yenna omutume oba omwami oba omukyala mu kanisa yo omugambe oli muna Isirayiri oli wa kika ki. Ne kaakano bana Isirayiri abanna amadala amanya ebyawandiikibwa teri n'omu yeeyita mutume. Ekyenjawulo kyokka kye tulaba ky'ekyokubeera nga ne Pawulo newankubadde ye muna Isirayiri wabula obutume obwali bwamumwebwa bwali bwagenda eri bannaggwanga. Obutume buliwo bwa mirundi ebiri mu Bayibuli eri Abayudaaya n'eri bannaggwanga, naye abo abaaweebwa obutume bw'emirundi ebiri bonna baali baki? Bannaisirayiri. Baluumi 11 olusookera ddala Pawulo alagira ddala nti yali asibuka mu Bannaisirayiri era yaluwa kika ekya Benjamini. Bonna baali Bannaisirayiri, baali Bayudaaya. Naye kati omuntu alina erinnya lya muntu asibuka mu lwera, omuntu alina erinnya lya muntu asibuka ekyotera, omuntu alina erinnya lya muntu asibuka mu nsozi za Kabaale, omuntu alina erinnya lya muntu asibuka mu mambuka oba mu Bakala moja naye mutume, oba mu Nakenya oba mu Masai
ava mu bike ebyenjawulo ebyawano oba ebyamawanga ag'enjawulo. Ekisembereyo ddala, bonna abatume baali basajja tebaali bakazi. Era amannya gaabwe nga bwe twagala bedda mu Luka 6:13 tekwaliko linnya lyonna lya mukyala ne bwe baali banoonya oyo eyali ow'okudda mu kifo ekya Yuda ng'amaze okuvaawo. Bayibuli eraga nti mulwa 2:3 bikola batume 1:23 ne balonda babiri, Yusufu ayitibwa Balusaba atumibwa nate erinnya Yusito ne Matia. Nti tetulabanga bagamba nti bawaayo amannya ga mirundi abiri okuli Rita ne Rakeri, okuli Rita ne Rakeri. So bonna baali basajja tebaali bakazi. Bw'owulira omuntu yenna eyita omutuma omukazi, duka misinde ekkanisa gy'abuulire, gikuba amabega, noonya ekifo wali omusajja asobola okusomesa ekigambo kya Katonda ate nga si mutume. So mukumaliriza, kubanga saagala kino kirwako, tulina amasomo amalala ge twakola agataanya yafeesi ey'obutume engeri gyalumbibwamu edda. Njagala kunyweza nga ndaga nti ensonga eno ey'ebisaanyizo eby'abatume newankubadde teweesa muntu bulokozi, tesalawo bo muntu mulokole oba si mulokole, kwa abantu amu balimbibwa nti etuleetera okubanga twawukana, ensonga eno esigala nsonga nkulu nnyo nnyini ddala, kubanga esongera ddala ku byawandiikibwa, obukulu obw'ebyawandiikibwa, kubanga ebyawandiikibwa byennyini nga bwe nkulaze okuva mu byo bitubuulira baani abaali abatume era lwaki baali baalondebwa. So singa omuntu yenna avaayo ne yeeyitiriza waggulu w'ebyo ebyawandiikibwa bye tulaba, Bayibuli etukkiriza ddala mu Yuda olunyiriro lw'okusatu okubeera nga tuwakana n'omuntu yenna oyo ayagala okubeera nga agatta oba ng'atoola ku ebyo ebyatuwandiikibwa omulundi gumu era ogwasembereyo ddala. So nina ebintu ebimu bye nakkiriza edda n'olw'ekisa kya Katonda, Mukama nannyamba n'embye n'enyamu. Kye nsuubira gwe yenna, nga bwe nayambibwa, naye bw'ofuna obubaka buno tobulaba nga kulumba, ta alumbye, tewali wano kulumba kwonna. Ekitala kiwagala kitala. Wekkaanye ensonga zino, ne weekube mu tooki, weekebere bulungi. Bw'ozuula nti weewaayiriza, tewaliwo mutawaana gwonna tulina musago ogenda kuba nti oziza gwa nnaggomola. Weenenye, otuuleko wansi okole ekintu ekirala. Aye kirabika bubi nnyo mu kuba nti olina abantu bangi bali mabegawo, bo bakusudya, bakuwaanawaana n'ebyawandiikibwa obiveeko. Olwo kye tuyita mu Luzungu wane mu nsomesa ya Bayibuli, the line of the scripture. Bwe twogera ku kye tuyita line of scripture, teri ayina kuyitira waggulu wa kyawandiikibwa wabyawandiikwa, ati te muntu ayina kukola kintu kyonna mu kanisa nga kikka wansi w'ebyo ebyawandiikwa kye bitulaga. Tuyina okuuma that straight line of the scripture, okusigala nga tunyweza gundi eyo ey'ebyawandiikibwa nga gye tugoberera. Watali ekyo, tugenda kubeera nga tuyingira mu nkola nnyingi nnyo ezitagulumiza Katonda. Tutandika okubeera nga twogera ebigambo bye tuwulira, Mukama yandaze kano, Mukama yandaze kali, Mukama yakoze bw'ati, n'okubeera nga tulowooza nti obungi bw'abantu abakola ekintu bwe bulina okufuula ekintu okuba nga kituufu oba kya nnamaddala. Katonda mwene yatuwa ekigambo kye, kye kitusalirawo. Oba abakadde batudde, oba basumba batudde bameka, bo ne beetesa ne bagamba tulina yafeesi ey'obusumba, Bayibuli tebagondera be balina ogigondera. Oba olina branches emeka z'okoze ne zigamba nti newankwadde ebyawandiikwa biwakanya kino ne kino, ffe branches zo ez'enjalo z'okoze mu ggwanga lino Uganda, mu Kenya, mu Tanzania, mu South Africa, mu Rwanda n'amawanga agasigadde, ffe tukkiriza nti oli mutume wa Katonda. Bayibuli esigala tekyuka era tegenda kugondera, gwayina ogigondera ne banno babakugoberera okubanga mugigondera. Teri yatuuse, ffe ffenna tulwanira kubeera nga buli lunaku olukeera winia tusemberere okufaanana Mukama waffe Yesu Kristo. Naye teri n'omu yatuuse. Kyova olaba bw'oba teri n'omu yatuuse, bwe tuba tukoze ensobi tulina ozeenenya. Era bino emba mbyogera, si byogera nti oba nnaakasajja konna ku mutima ku muntu yenna. Nalibadde neesigaliza bino byentegedde olw'ekisa kya Katonda, naye lwaki bikolebwa mu bubaka? Wabeewo n'abalala abategeera, ffenna tuyambibwe tubeere nga we are guardians of the gospel, tuli bakuumi ab'ekigambo kya Katonda, tuli bakuumi ab'enjiri, kubanga obuvunaanyizibwa butuweereddwa
Tetulaba ng'ekigambo kya Katonda kiyisibwa mu Lugaaya ate ne tusirika busirisi kubanga twagala okusimbibwa abaana b'abantu kubanga twagala okwekuumirako enkumulitu y'abantu nedda ekisinga obukulu kwe kunoonya ekitiibwa ekiva eri Katonda. Bino byenjogedde muno omuntu ng'akyagala okwekuumirako emikwano ng'akyagala amabaasa geyongera okujja tabyogera ayagala okubeera ng'afuuka watutumbu bino tabyogera kubanga ab'enjawulo bagenda bava bagolokoke boogere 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 yeetaani n'okubeera nga bagenda maaso n'okubeera nga boogera ebintu ebitakwatagana. So bino byogerwa abo abayaaya n'okutuuka n'okutambulira ddala okubeera nga bafaanana Mukama waffe Yesu Kristo. Naye tebyogerwa muntu anoonya tutumu oba ssente ate tebikolebwa mu maanyi ga muntu, teri n'omu ayagala kyayibwa. Ffenna Mukama ayamba buki buyambi era ekitiibwa kyonna kidde eri yekka. Mukama akuyambe nga nange bwe nkyagenda ddala omusaba okubanga ntereereza ddala n'ebintu ebirala bye sitannaba kubanga ntegeerya ddala bulungi. Amina.